Ekiteeso kye nga yeewera era ng'agamba nti omwoyo gwa Mukama Katonda guliko nze, kubanga afuseeko amafuta olw'erinnya lye, okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi n'okusiba bonna ab'emitima egimenyese, okulangirira eddembe ery'abawambe bonna n'abali mu kkomera, amakomera okuggulwawo, okulangirira omwaka gwa Mukama ogw'okukkiririzibwamu n'olunaku lwa Katonda waffe, okuwalana eggwanga agenda kusanyusa bonna abanakuwadde, namulabye ng'assa wansi ekigere kye, alinyirire asamirire bonna abalabe be balabe bo, namulabye nga kutula enjegere zasiba, nawulidde nga Mukama asuma, omukyala omugumba Elizabeth yene mwami we nga beesiga Katonda, Mukama we yabajjukira yabawa omwana ow'obulenzi, namulabye nga Mukama atuyamba, eyo gye twasabiranga waliyo omugumba myaka 12 nga yawulira bigambo, Mukama Katonda wa kisa seyerabira baana be, kyalandubya tte wenjogerera busa mwana we, nawulidde nga Mukama atuyamba, abalala baneewunyisanga, oli yali mukyala musumba nga n'omwami musumba, myaka 17 n'essuubi libaweddemu, mukyala biryo maiso yazaala balongo, kati njogera eri embuto eŋŋumba, mwenna mutoola abaana